Tuwa boda yomba chi. Anange breaking news. Sawa zino tufuga agenda wa jaja ichuli. Ama uli endoza muta nsogala baga itinga nanti. Atidua akubidua Amasassi. We don't know what is really happening. But we are driving late at night. To go there tulabe chechi genda maso. Tufuga speed nyo. Nafe mutusabide. Nyenge mbela wetu welimu gwanga. Chiga ambibuwa antino jaja ichuli. Wetu ogerida. Ainzo kubanga. Not yet confirmed, but I is okubanga zembuyaga ezika zengoye. Muganda wafe, jaja wafe, jaja gudu, raw material, cash material, big fish, jaja alabika antino atusibwako obuvune according kubifananyi ebizunga ku social media. Right now wenjogera twakatuka HR road ku police nenga tuvuga bwambwa. Okulaba muno tugenda saidi z'ekyanja gy'abadde awangaalira ekigambibwa okuba mbuna ayinza okuba nga obulabe buno bwe bumutuusibwako ewaka mu maka ge abasinga mbadde mugamanyi era nga wetukolera vidiyo nga tulikodingirayo nnyo mwenna batugobera ku mikutu egy'enjawulo okuli ogwa Celeb Jazz okuli ogwa Uganda Byogere n'emirala n'essaawa zino we njogerera tugezaako okulaba muno tukwata obudde tweyune nga ffe mikwano gye baganda be babadde atera ate okulaba munno akola nabo videos so tugezaako kolaki kugendayo kulaba munno tulabe embeera ki era buzibu ki obuguddewo ewa jajja waffe jajja ichuli so mwebeereko enakwatwa wa update tutegeere dwaliro ki gye bamututte embeera ne baddewo etya era ki ekituuseewo era ki ekigenda mu maaso ewa jajja ichuli so mu mbeera zonna sawa zino wenjogera tuli bukoto tu branching ze off tugezaako okudduka dduka muko tulabe nti nno tubatuusaako ate ebigambibwa oba bituufu oba si bituufu tugenda kuba tukonfaminga gy'osinzidde okulaba video eno manyambunne embeera mu Uganda yakayiriyiri abadde yakamala okuvaayo okulangirira okwesimbawo ku bukulembeze bwaba obukulembeze bwaba bloggers mu Uganda ayagala kufuka kisanja kya kubiri naye nga twali tetunalonda twali tukyatandika butandisi campaign so wetwogerera wolabira bino nga tuli mu lugendo olwa speed ennyo okulaba te muno tukola kitutuukayo tugezeeko okutegeera buzibu ki kyekigenda mu maaso kyekibaddewo kyekivudde ku ki video doboozi kiki ekigenze mu maaso sigala wano tugenda kubatongera okuwa amawulire ne update ezigenda mu maaso ate mu makaga jajja ichuli mu mbeera zonna.